Yetinde se wano musiyode. Toyina buzibu? Sina buzibu bwana. Ekale. Nange ogwange nagutandika era bwentyo nja kusaba kansembereko wano otunule wano buli kimu kye wantuma mu lugendo olwo kiri mu kantu kano nga bwolaba. Kijja kukola bulungi era nja kusaba otunule wano mpola mpola tutandika okubanga nga tulaba ebintu gye twagenda byali bitya. Wano no mikwano gemaka omwami gyatugambye nti omukyala yafumbirwawo n'omwana we yajja n'olubuto lw'emaka gano lwa myezi 2 wabula ye yeegana agamba olubuto lwani lwono omwami so n'atugamba kino tujje tulwani tumuyambeko ye ayina obukakafu bonna obulaga nti omwana oyo omwana we era ye ayagala kimu mwana we omukazi akole ki amulekere emirembe tulabika no mikwano gyaffe tutuuse ekitegedde mwami Daudi bwe tutyo twatandika olugendo lwaffe nga boolabaawo ne tutambula okugendayo ew'omukyala okusinzira ku ngeri gye wali ondagiriddemu n'abantu abayinza okutuyamba baganda be nabakubira amasimu okugezaako era ne bandagirira muganda waabwe gyakola ki gyali gyabeera nagezaako nnyo munnange ate munnange naye n'akadde kaako kubanga kintu kino wakireeta ddako naye obudde kitutwalidde obudde nga tunoonyereza paka wekyakoze sisobola bivaako omuntu wandaga obulumi bw'olimu nti wali oyagala omwana wo ne ŋŋamba nina okukola buli kisoboka wakiri tugendeyo tukakase nti si wuwo naye at least ng'ofunye okukakana okwo ku mutima nti omwana bulijjo omutima gw'okulumina si wuwo awo osobola okuwummula okitegedde bwe tutyo ne tutandika okubeera nga tutambula nga bw'olabaawo kitegedde ennyumba eno gy'olaba eriko geti ya bbulaaka awo wennyini omukyala wo waabeera nga mugagga muvundu omugagga muvundu nga mugagga mwana ajja kumufuna kweri tozimba mutima olwokuba mugagga oza tojja funa mwana mpulani ntya naye nga ndowooza nawe wenyini akimanyi omukyala lwaki kimanyi nga omwana wange bwe tutyo ne tuyingira era eyo yennyumba omukyala wo gy'abeeramu ogiraba gega amaka g'omukyala gakola ki gabeeramu nga bw'olabaawo nga tuyingidde twakonkona mpola mpola ebweru tetwasangawo muntu ne tukonkona ngaera naye bwe kiba omukyala era yasooka okuvaayo wuuya omukyala o si oyo ayo wenyini omulabye yoyo si yoyo yono wenyini omwana gatamulina omwana w'oyo ndowooza amwese ku mugongo tomulaba ng'akuze yavaayo n'omwana tetwamulaga amateeka tegatukiriza kubeera nga tulaga omwana naye engeri gye yali ku mugongo ate ndowooza mu nyumba omwana ng'akuze mu nyumba ndowooza yali talina mumusitulirako ndowooza ng'amukaabirira najja naye ng'akoze eki nga mwese ku mugongo era nga bw'obirabawo bwe byatambula tasobola kumundaga nemulabako ku feesi amateeka tegatukiriza kola ki kubeera nga tulaga omwana oyo ku mpewo za television ndowooza njere yimulabye n'omwana ajja kumundanga sija tv okay yoyo nno mukyala we era n'atandika okutubuuza tunonye eki biki bisinga era bw'obirabaawo buzibu ki tewali buzibu maama tusooke tuddeko wano katonotono tofaayo tobeeraliikirira omukiisha obadde olize omwana ali atya bebi ndi bulungi ndi bulungi nnyo njeba tugezaako ntofaayo bono tuba tutegedde bulungi tebalina nnyo buzibu tebalina buzibu wadde n'akamu kiraba wuuyaawo nga yali mukambwe yali mukambwe nga mulabona nga mukambwe akambuwala yoyo nno mukyalawo era watuukira okusonga bwekyo ne bwobeera gwe abantu bakuzingako ewaka balina zikamera biki biki era naye weebuuza munonye ekyewange kuba mutuufu embeera ali emusobeddemu nga takola ki nga tabitegeera bulungi okitegeera oyo bwekyo ne tugezaako okutandika okumweyanjulira obiraba byonna nja kusaba nja kusaba bibeere nga babikuteerayo ng'obiraba ndowooza wabikwata bulungi nnyo engeri wayingira omukazi okwava mu nyumba omwana
uyawo ndoza wali serious ku mulimu gwaliko nnyo nze omuli omuntu wampa omulimu nkukwata n'obwegendereza ne bwe kiba nga kitutta akabanga nga sigwanguyiza mbeera byonna nnoonya bukinoonya bujulizi okitegedde era gwe tofaayo nti omulimu guluddewo kasita omaze n'okola ki ogenda funa kyoyagala tekintabye ndowooza n'omwana ajja kumufuna ojja kumufuna omukazi ng'oba asobola nawajje n'omwana ndi omukazi okyamwagala okay bwe tutyo omukyala netutandika okumweyanjulira nemmala ne mubulira ensonga entuufu okitegedde ensonga entuufu gye nali nkoze ki gye nali nziddeko era netandika okumulaga ebifaananyi ebimu ku bifaananyi biri bye wansindikira bye mwekubisa naye ng'okyali naye obijjukira bye wansindikira nentandika okubeera nga mbimulaga awo Mukama Katonda kiki naye omusajja nga muzibu wena bimbeera naye ng'ebifaananyi yabikuba nkwata ebyo natubikola olwalaavu nawudde nga muzibu olwalaavu tukola buli kimu nze nali sikisuubye bannawe omusajja kyankoze ate kikikativu omuyitaani kiki bwe tofaayo nze njagala mazima nsonga sinakuyidde mazima sikana tampedda n'enkupiira ekyo mbadde sikisuubye nti nali mbeera nga omusajja nga nkuba bwati ebifaananyi n'amanya nti ensonga mu butuufu ekaaye okiraba ng'obudde yali ng'akoza naye kati mulaba munene ndowooza sente edda yali mukovvu kati agezze kati ali munene wali tomulabirira bulungi omukyala ndowooza ensonga lwaki yakuvaako wali tomulabirira bulungi ng'amuleetera mukaka naana nga nkola mutwalo ne seevi nga bbiri wali okola sente ntonotono ng'omulekerawo kanaana ng'omulekerawo nange kanaana bbiri nange nze nyamba ebizibu byange ng'omusajja gwe ng'osigazaako bbiri nga kanaana bambi okamuwa nani nga nkamuwa okay bwe tutyo nga mmaze okumugamba nga maze okumulaga ebifaananyi era yeewuunya n'afuna n'okwekanga ku mutima okitegedde lwaki nga yekanga ebintu ng'abimanyi yali takusuubira kujja mu maka ge nga tamanyi nti ensonga zino nga tamanyi nti yali tamanyi nti omanyi ne waabeera nze naali mukubira essimu nga nkozesa essimu tagikwata anfuula namba bizi nakufuula bizi ninfuna mukwano gwange nandaga ti namulaba eri nimugamba kamunoonyereza ntwale abamawulire bakole ki tumugweko bamugweko nga takitegeera yenzono mukamalanga wange kiki kino kyenda omusajja ono bannange kyeyankola kiki kyesitalabanga sibitegedde bulungi sooka ondageko nziremuko omwetegereze bulungi banawe muno nfanya yankola ki sooka oleetenda kubanga ennesimu yo nyinza okujaasa bonna tugere mpola tugereko mpola mukazi omwami katabuzeemu wano omwami n'avaayo kyesaamanya wandi saamanya nti omwami yali omu nnyumba okitegeera kati tuba tukyali ku ebyo omwami n'avaayo omwami omulaba omumanyi omwami yayogera atya omwami omumanyi oba tomumanyi ali nga simumanyi nze ndabye ennyumba nintya n'okutya tomumanyi naye nga tagifaanana ali atagifaanana omusajja tafaanana nnyumba ye obadde oyagala afaanana atya amanyi nti munene nti munene ati no sente si munene kati omunyomye musokoleke musajja muno omunyomye ononna gwonyoma yakutwalako omukazi takutiisa gwonya muno yakutwalako omukazi amutwala naye ojja kugeza naawe okyalwana ani akumanyi akumanyi otya nina empisa egyabako ndowooza abimanyi singa ndowooza ekyamutwala ziri sente sirango yagoberera musajja ekyamusigula ziri sente tonkwata kamera zo omwana bw'oba nga olimupangira future ndi mukazi ekyo nkitegeera nnyonnyola oli mukazi munna kale tukyagenda mu maaso nga omwami afulumye n'atubuuza kiki ekiri wano era omukyala nga bw'olaba nagezaako okubikkirira ssebo tugenda ensonga kola ki kuzimaliriza
Mukaya naki? Tewali nnyo. Kiki kibayombya mubeerawo? Tugenda bimaliriza mukama wange. Bakubanja? Kiki baby no baby girodde mu. Abuli oba bakubanja? Tebamubanja. Tugenda bimaliriza. Buli oba bakubanja? Baby kiki ngozo yaka? Njagala kumanya oba bakubanja mabanja ngasasule. Wanawo yasenyo. Yogeza mazima. Zisagala. Ndaba n'abakamera bonna nga bali wano. Tugenda bimaliriza ensonga tugenda zimaliza. Tukwate enkola. Ebyankola bitya? Mumaze banga muri wano. Mwagala ndaba nga bakwata n'ennyumba yange. Mwagala kutunda ennyumba yange. Wagisinga. Anzi soko nyonyole. Wagitunda. Okitegedde. Kati nange ng'omuntu omukulu. Obiraba byonna. Nange ng'omuntu omukulu saayagala kuyiwayo mukyalo ono. Saayagala kumwabyawa eri bbaawe. Era n'ensirika naye ne musaba ensonga zino tuzoogere ng'abantu abakulu ayogere amazima. Naye oli mugezi. Ndi mugezi. Okusindika onalinga nkitegedde ng'ojja kubinkolera. Ndowooza katawo otuuse. Kintu kijja kuggwa. Kijja kuggwa. Tofaayo kyo kijja kuggwa. Era tukyagenda mu maaso tukyalaba. Njagala olabe eddala ekintu kino ekyakola ki gye kyaggweera. Era byonna nga bw'obiraba. Ssebo nze sirina buzibu. Okitegedde. Buli kimu omukyalo ono akimanyi ekindeese wano. Madamu. Tata Shadi. Bana Tata Shadi asimanyi kintu kiyingidde mu mangu. Bakubanja. Oyanguye mangu Tata Shadi ya. Lindako. Mumbuli oba bakubanja? Amazima tuve wano. Nzisasule oba bakubanja sene nzisasule. Tata Shadi yasokoddeyo. Tumalirize ebya. Yamwoya oyo omusajja we n'addayo mu nju n'amugamba tugenda kubimaliriza. Era omwami n'asooka n'akola ki? N'asooka n'addayo. Okitegedde. Kwendi wali ngokwata eno firimu oba walina omuntu omulala? Tofaayo nabikwatira ku ssimu yange bino byolaba. Because nga bw'onoolaba. Kaakati nga tukola ki? Ng'omwami azzeeyo omukyala yatandika okufuna okutya. Okiraba? Yatandika okufuna okutya. Era n'ansaba twogere mpola. Era n'anzigyawo wano kumpi ku mulyango.